Chitalo nyo ate bwetwe yongerayo minister obyenjigiriza n'emizanyo Jesse Moyingo alambudde amasomero mu district eyeruwero ngolusoma lwakatambulako enako bbiri zokka alike essomero lyagadde ngena singanye ng'abaana b'ekibiina ekya P1 okutuukira ddala ku P7 basomera mu kizimbe kimu. Wabaddewo akasattiro ku masomero ag'enjawulo mu disitulikiti y'e Luweero, minisita w'ebyenjigiriza n'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Moyingo bw'abadde alambula amasomero ng'olusoma olusooka gye lutandike. Minisita asookedde ku ssomero lya Lukyamu, mmeeya gy'asanze omuyizi ng'akutte ekidomola ng'agenda ku luzzi ng'ono atadde abasomesa ku nninga okumuwulira ensonga esindisa abayizi ku luzzi mu biseera eby'okusoma. Omukulu waayo tasangiddwawo wabula ng'akizudde nti abayizi okuva mu kibiina ekisooka okutuuka ku ky'omusanvu bonna basomera wamu. Ku ssomero lya Buseeka Bumeeya abasomesa tebasangiddwa na bikozesebwa. Ku ssomero lya St. Cesar Roman Catholic abasangiddwayo bonna tebabadde basomesa nga n'abamu ku bayizi basangiddwa wabweru wa miti. Ku ssomero lya Wabutongole Primary School asanze embeera tematiza kyokka nga n'abamu ku basomesa tebannakomawo. Because it's not registered, it's not licensed, it doesn't have the authority to operate as a primary school. It doesn't have qualified teachers. Amasomero amalala gy'agenze asanze nga abasomesa bali ku masimu era nga bano abalabulidde wamu n'abakulira ebyenjigiriza mu ggwanga lyonna nga bajja okukolebwako singa tebagoberera enteekateeka za gavumenti. Badiio babiri inspector of schools muve mu offices zammwe mugende omulimu gye guli mu masomero. Abayizi amasomero agamu nkiwuliddeko nti beetulinkiriza ne bongeza school fees ekiyinza okuba nga si kituufu.